olokuba nti kyasukka okukakasa nti Allah wange tajja kundeka njala, tekisula njala, ekitalina kaduuka, tekina adiweya, tekina musiri. Naye ffe omuntu asula enjala nga balina edduuka, abantu basula enjala nga balina adiweya. Ekinyonyi tekiina kaduuka, tekiina adiweya, tekirina kiki abaddan, tekirisula njala n'olunaku n'olwo obuwangazi bwakyo bwonna wadde abaana be. Lwaki? Kirina haqa tawakkulu nti Allah tayinza kulemwa kumpa kyakulya. Ye naggagga, amawanika gonna gage, ag'omuceere yagalina, amawanika g'engano gage, analemwaki okumpa nze ekyokulya? Niye omwana Adamu nikyo tunalyaki, wiki ekyo tunalyaki? Amakulu Allah tabaraka wataala talina busobozi butulabirira abo bali kalumanywera. Ekinyonyi olwokuba nti kirina tawakkulu y'amaanyi, tekirisula njala n'abato. Buli kanaku, buli kanaku mpaka obulamu bwakyo olisaanawo, Allah wange andaba waali ajja kumpa ekyokulya, tayinza kulemwa. Ne binadamu abuusabuusa Allah, tikyalina busobozi bumpa kyakulya. Kyatugamba, kyava tugamba sallallahu alayhi wasallam, law annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, muba kubanga mwalina olwesigamira olwa Allah, olwesigama olwa nnamaddala, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, yandi badde atugabiriranga ekinyonyi. Tagudu himasa, kumakya kikeera kiyala, tagudu kikeera ekifuluma kigene ekinonyi riziki, wataruhu bitana, kikomawo nga kizimbagatadde olubuto. Lwaki? Haqa tawakkul. Naye mu bintu ebyo bwe twogera ku tawakkul, okwesigamira Allah tabaraka wataala, ate abantu abamu tebagitegeera. Batugee twesigamire Allah ajja kuleeta riziki ng'atuula, atula waka, atudde ku muzikiti, bamaze dhuhuri batudde awo ku lubalaza balinda aswiri, aswiri ewedde batudde. Kiki Mungu atugeye? Mungu riziki ajja kuleeta. Tewaliyo ekinyonyi na kimu kisigala ku muti nga bukedde n'okuginyooma n'ogyekakkanya. Ate abavubuka abamu babalumu omulimu, kampani emwadde omulimu, ate natandika okwefuula wakabi. Saa zaagala zajja, zaagala zanyuka, kampani erina amateeka gaayo. Zaagala zajja, zaagala zanyuka, awuliti zayagala enaku zayagala okukola zakola. Gundi alwaliro lyali kati yakoze simulaba. Ebisikizwa mu busiraamu era ebeera volumu bwa buli azaamaanyi, ate olwaliwo okumugoba ate nateeka okufukamira. Bwoba osazeewo nti banne nja bakolera mirimu ABCD ba sirias, abantu mbalowooza nti okulya azaamanya ku mirimu eyo gye tukolera bikoma bukomi wano, ne kukiyaama bijjaku kubya emiggo. Okulyaza amanya ku mirimu gye tukolera, for example oli mu office, mulimu riimu y'empapula makalamu, mukyawe ajja kukubira essimu alina akanamba k'essimu kayagala okukuwa. Sisita gundi abadde wano nanga nkuwa ennamba eno omukubireko, tokkirizibwa kukwata kalamu eyo ya office n'olupapula olwo owandikako ennamba eyo, kubanga tetwakuleetamu family affairs zikolera awo. Ebyo bya kampani, ebyo bya kampani. Osanga dereva avuga muka ya kampani, ava Masaka aguze toke n'ensawo y'amanda asula Nateti, ayera kusooka ku kyama k'Enateti alipotinga ensawo y'amanda ne toke, alyoka avuga emmoroka ajje ku mulimu alipotinga emmoroka kiri haramu. Bwe tuba tukuba emmoroka eyo ekitwa kiteekamu ebyogenda nabyo ku mulimu, muka yabyende gipakinge wali yitowa boda, oba oyina eyo bisemu yiyo, eyo byonna volumu kushama kushami waka wali ujeke toke ni isa uyo manda na yakadumula kamata uvilekele kabite wo umuru kujivugo jize yo kustation. Ilu ya kwege ni asalafu salihin abarso kawa walongofu ilu ya fayo tubisu ilu na tubimanyi tubiuli demba mashaykhe nga yegi ndiriza akantu wakatunugu kulabanga kukwisa mwa masu
umwana adamu jakumu kwegi ndirizo mtungo kutuisa mwa maso ati mwana watu jakumu kwele mnyevu mudini jakumu kwele mnyevu mudini edini jayola kwa ntuko na katono kwa isa maso wade katono kwe kati mundabu uuse iyo kaba anga katono nienga tibu ugenda umazimama tufu si katono kaneni kazi towa tino kubanga tutegeda insonga Sheikh Ali Abdurrahman al-Hudhayfi bamita Ali doktor Ali Abdurrahman al-Hudhayfi ya kulia masjidi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina msajja mkuu nyo mukadde uimu kuhimuogiru wako nga wali ntia imam aizo ukuruwara nga adai nukusaza magaribi senyiga muunji njimu chizibye na gamba assistant wenti nsaliza gwa gamba imam na wali na kungasatu kata unye ngonu ya asaza chukane ye imam omusara kwe guja ajakeze na kwesatu nazi uoli nsakola sinza kulia sentezu izina kwesatu guwa kulachi niyo ide gwa gamba ya ne imam alikupano ya ba imam kumuzikichogo ni ya ganti sasa izina kuguwa kula akubaka ichureta ntubafu ni mfala ana na kwa asatu chupa shigizu na kumufuna mmeka nga jake na kwezi nga ganti izo zizogu wakula Yesu nga bachi abasajja abo Allah tabara kwa tala abaleta niwajia mubulamu wa umma kutopu niwasigala kutopu mbaka kufa walu ba mashaykh abo wajjana manyi kwa anti Sheikh Alibani tadda yoku gwadala mpaka kufa kwenye wafu Sheikh ajja kuchati na aba wabeyi nyo na yote miaka ibili hawa isika gundi ya lagawa ndi mwali tuwetu manyi ya fa aya za Qur'ani ziwedeyo hadisi ziwedeyo jebili tilina gwayo chiche chumitu upu wanti atavula hivisele visingo gwenye kutegeza kutegendeleza kutufestuwe gendeleza wana ye akalaba walizi izi sindi zini na kwezi hatu wazilia iba volumu nakola sinia limu wadi saa kola sindi zini na kugenda uli ya kola choke kwa gamba ya kola ni hii ulide yini imam sidi wantu wapangisa msajja mujeri tumulete wa hii imam ya ganti ya mubarakallahu fikum wa jazakumullahu khair katukini mbibuza kadaka sigade ya hadithi ya fisudu ukejukanya nchilo chula lera Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abuza ekinyonyi ky'otusomesezaako entaana eyo kyagisimisa ki era kyali kika ki ekyo ky'ekinyonyi. Allah tunyumiza mu suratu Maida. A'raf Maida. Faba'atha Allahu ghuraban. Allah tabarak wa ta'ala yatuma ekinyonyi kiweta ghurab baga nti enna mungona mu Luganda ezajja zirwanagana nga zeeguba nga zirwanagana nezikkaawo nezeekubira wemu neegitta ente egisimisa ki ensi zaabwe za musenyu ensi ezo ez'omusenyu seeragisa nnyo okuba na nkumbi kusima kinnya ng'ezaffe ez'ettaka otuuka mu lujja nga n'enkumbi yagala kumenyeka auliti kati ezaabwe siziringa zaffe za musenyu ekimyo ekyokubiri era entaana ey'ekinyonyi tiba nnene nnyo nga ya mwana adamu nti basime ekinnya kiwanvu efuuti nnya ttaano kaba kaki katonotono ekikulu ekirimu ennyaawo nti Allah tabaraka wataala ayigiriza omwana adamu okusima entaana nga yeyitira mu kinyonyi era abamanyi batugamba nti tokkirizwa kunyooma kintu kyonna tokkirizwa kunyooma kintu kyonna osobola kijja kuwa elimu kukyoyinza okuba nti okiyisaamu amaaso era osobola kijja kuwa elimu kubanga omuvubuka yamaze okutta munne ng'amagezi gamwesibye atudde awo kati nkole ntya so nga to abakuba mulala kibi byandizira ebiwanagana naye tabisaako mumaaso nadda mu bibye naye yateekayo ebirowoozo n'atunula ekimala okufa nekisima nekiteekayo nekizaako ettaka nekyeyongerayo naga nange nakukola ng'omukulu we wakoze nejje buli ni bwetukola nam
asaba kunja ulo eri wakati watawakuru ne yakin. Al yakinu wali chukita ilmu, ilmu kwe kumanya ate ilmu ilmu al yakin kwe kumanya ngodabie. Singo mtu ajisa wazi na natu gana tukugeti tie wakuto umulido waliku main gate wakuto umulido fetu watu mazofu na ilimu nesitu ina yakini yia ina yakini kuwanga ya labi eko ilma liyakin aba labi nategera katufi watu gamba fetu watu inawezi tukugeti ya mubuzi wakuto umulido ya ilimu builimu netu ina yakini tubyawudde soke twawule bino wefuna byawule kujja kwawula ne tawakkul. Omuntu alabi accident nga zigwawo alina ilmu yaqin gugwanyumiriza obwera na yirimu gugwanyumiriza obwo ina bubezi yirimu nti mbona kwa zatumire ganya abantu bafa bana toyinza kufuna yaqin kubanga nibwo nogenda wo tujja kuddamu kulanga action ebawo bweti katuna yaqin. Kati al-yakin Allah jayagala mwana adamu afune yakini wa Allah tabarak wa ta'ala jatuganti anta abuda Allah ka anaka tarahu kwekubanti bubawo isa ene isa yu masoga Allah ulinga mudaba ama kudu ina yakin ukaka santi andaba mudaba kwa wati atawakul kwesigamira Allah tabarak wa ta'ala ntibyonna ebyange yabimala wenesigamira so siku mujja kubi muno n'omuwako percentage yemwe muno jeddiza bino ajabimala ate bino byafiiziza abaana ebyo byange nebijja ku Allah ebikolagana ebyokulya waka ebyo byange alyaqinu kwe kuba nti engeri y'okulamu emirimu gyo olinga alaba Allah nti okuda mu maaso ge bw'oti anta abudallaha ka annaka taraha fa illam takun tarahu fa innahu yaraka waddinga gwe tumulaba ne yakulaba ejo ta yaqin oba al ihsan naam ayagala kumwa kunjawulo ya imani ne takwa al imanu kyekintu ekikubiramu nekikuwaga okukola emirimu emirungi kangireko mudarusi subuhi etuuse obudde tukujja kumpitako kanzuukuke kati bwe naddawo tulo tujja kuntwala leero mande kansiibeko ekyo ekikupushinga okukola ibada kibeta al iman ate takwa mukaseera ng'ogenda kugwa mu zambi n'otya Allah oge ebyo Allah tabyagala iyo yata takwa era takwa yuti sura kulabika kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallam ngana bi watu ga mu hadithi mti attaqwa ha huna attaqwa ha huna attaqwa ha huna wa yushiru ila sadrihi thalatha okutya Allah kuli wano okutya Allah kuli wano okutya Allah kuli kwano ngasoma ku kifuba kye mirundi esatu kote kulabika kulwaki takuweberawo ngogena kola zambi ate ebiseera ebisinga amazambi tegabira mu jamaa mu gurupu mu bantu wakati mu paaka gababbali mu looji mu ruumu mu motoka era kunywa ku mwenge tayinza kujja mu muzikiti akuwanzika ecupa kati takuwa tayinza kugiraba kubanga buli wandi wadde ogirabira abayo yekka oba ne gwagenda okukola naye zambi sala atukingiza amazambi naye biina akakwate ekimu ekinafuwa kinafuya ekirala nga bulaba ttiimu y'omupiira ba midfielders bwe banafuwa baake bekikyalina makulu abantu bagitukako mangu buli oguva eri gwonna gutukira mu baaka nam ba midfielders bwe banafuwa babali ba strikers baffe banafuwa ne baaka enafuwa kati bali babeera b'amaanyi ennyiiri nga batawanya nnyo ate ne baaka bayamaanyi kati bonafuwa mukola ibaada nonafuwa mu ibaada nonafuwa mu kino nonafuwa mu kiri bagenda okulumba baaka yo kubanga takuwa ye difensi yo ng'olumbiddwa
takwa jitwale nti defense buli imani ili baliba strike banafuwa ngeni wanafuwa bagenda okulumba bamenya mujenje kalu tubasanga buzibu bonna yenjawulo nebi ina kakwate era bitambuliza omwe milimo jabyo ekimu bwe kinafuwa nekira kinafuwa ekimu kifuka ekyamaanyi nga kirito nekiri nekirefuka amaanyi atakwa eba nnyo mu biseera nga kituliiyo imani yomu peso kugeza kwa ganti msati ya diambu tafa kumuziki tukana kumuziki kena muku imani na ye takuwa tuli ya kwa ganti msati ya tiyanyo mungo yu tuti ula vide kuchi vyo ino kula vida kwa tetuba yo tuwife na atifaba wali mtu sanga mwano chala jana kuhulide bigambo nunye nyamutwe vyo nana avi kuhulia ibakula muziki za namugebe ebimubireke nti aah njagala nkunyonyole bulungi yompe anse nunji holiday ebimubya bizitowa nyebwe okulaba nga bagudde mu nsobi nene nuga yaradde mungu atase mwanadamu Allah tabaka yamukolanga buluwagwa mu nsobi Allah buluwa munyigira amugulirawo mtu mwanadamu akole zambi Allah namunyigira nga mugulirawo emiryango gya mazambi amalala gyonna nga giba afuna access kujo ni zambi ni sobola kuba ku mwenge kusula ku disco no kuba buli zambi yonna lisobola ato mwanadamu akola ibada Allah najisima nga mugulirawo emiryango gya ibada endala kano kula nira jisobola kali bugine nemera ki nino bujonji sobola kasita sima nga gula ibada endala nezandi bwetu kasita umunyiza na nyiga nga namala agagulira ero gino kula abantu bagina mu bikola ebyo bufumbo obumu basoka kugenda muli ne zambi kati neri Allah nali bagulira basoka mu zambi edidi nomo kati okakananga ate alaba ti bino kibi kyagasa ina gina bufumbo bwa kikula kimu nasala layini bwe bityo byakula katina kulwana nnyo kusaidia ne ya ibada tuzinyweze obole Allah tugule ibada endala ogina kulira ngu sooku sumaye juzu ya kulwana buli kanaku kyoweta sobola luli ogina kulira ngu sooku sala buha na kabiri nozi teka wa mofisi yo kyoweta sobola luli ogina kulira babu sulufu uteka kemi suma wa nauliriza kyoweta sobola luli kyo kunyo kunyitirize nnyo mu ibada no ntikamu amanyi manji agenda kugulira emiryango emirala ne amazambi bwe gatyo ate nga go ga bulabe nam abuuza singa asanze nga sala ejjama ewedde asobola okusaala kabuliya ate n'oluvannyuma n'asaala eswala eyo emuyiseeko ate n'aleeta baadiya ekikkirizibwa ekyo kikkirizibwa oze masidi nosanze subuhi ewedde nosooka nosaala tahiyatul masjid nosaala eraka ebbiri eza kabuliya ya subuhi nolyoka osaala subuhi kikkirizibwa tekina buzibu wadde ojja kugamba nti ate akadde ndaba kaba kagenda kaggwaako tewali buzibu kikkirizibwa abuuza akkirizibwa okuliwala ka ebbiri eza salaati dduha ekirala laakaki eza sunna zetuliwa era kezajjako obujulizi zetuliwa zeza subuhi neera ezo ziriko yazisaala katugende nti asobola zisalira emyezi ng'ena nga tasobezaamu oba afunyemu obuzibu nezijja naagira natukaba nga batandisa okusaala jjama subuhi ng'eyimiriddewo yegatakuli n'asala bwamala n'aziriwa niwe waliwo abamu bolabanga ye buli kanaku aliwalaka ezo buli kanaku kusubuhi aliwalaka si kyekyo nga bwolaba nti buli kanaku tuyinza kumira makerenda tuyinza kumira makerenda buli kanaku ogakozesa omaze kukola ki obwolumu oba olwadde ekyo kikkirizibwa ezeeraka ebbiri ibada endala eza sunna tituziriwa tuyinza kugamba kakati kanzire kusita tinziriwe olwokuna lwampiseeko kanduliwe leero ibada zebaliwa zeza farada neza sunna eyajja nekkirizibwa okuliibwa eya subuhi olw'ensonga nti yasukka obuzito eraka ezo ebbiri ezibaawo sheikh shuraim dr saud ibuni ibrahim wa shuraim imamu we makka tumusala allah mutukumire dereva we atunyumiza byalaba ku subuhi kyokka nga ate sheikh yali yavuga emmotoka ku subuhi
baba badereva niyo butagala kulusanya bana damu bafula baddu ye yivuga ganja kwivuga sina mikono yu government yamutira wani dereva ganja kwivuga abonono waliwo kwegendeza waliwo bannaffe ababina badereva niye baba kulusanya nkola si ya busiramu agenze okulya lanchi musajja amulika ku steringi yenajja nalya kiki naddayo naatulya nagana mugaa simbula tugende naga deliver abaana bazi musomero basoma boarding school nabazali tabuuza deliver ababo bali bakye bazeyo abo asirise deliver gubamuwa amusinga kulu sino oba bwenkana obukulu amakulu alina omukyala n'abaana amukubukira bukiri tugenda lira vuga olugendo lirira ovuga ogenda erira nga weetegese kwebaka wabe obona ovuga olugendo olugenda erira nenebake bayanjawulo sibe kiba abantu abo babantu bwoba olidde gyali ate abasinga okuba mu bifo ebyo aba alina ssente ezimugulira ekyemisana talina kyavaako naye si bamutwala nga ye oba si muntu niye abasajja baba badereeva ogunkula nga ate dereeva we kumbi ate ye boosi we gwe baleta eyajjanga dereeva obulamu bwe bamuteekamu ng'oyinza okuleba eboosi woono namugulira oluggi agenza aguze ebyokulya mubimuleetedde ate amuwadda kale ate ye avuze oli alya tuba allah atuwa okutegeera eddiini eno gyokunywa okutegeera eddiini omenyeka naye dereeva atugamba nti seka shulaimu azuukuka baba azikusedde kusala layiri nakini eyo wamutatandikirao mumulabira nga asala eraka ebbiri ezisooka ku subuhi n'amala ne bagenda mu parking n'avuga sheikh yennyini ngaavuga dereeva nebatuka ku muzikiti asala tahiyatul masijidi raka bbiri najye quran nayitamu abo bagenda okusaaza ne bakima naye aga nti abaya kibala nga ebiseera ebisinga abaya kumala bwati eraka ezo ebbiri baba bagenda kukima amakulu eraka ziri ebbiri eza kabuliya ya subuhi aziteekaka mu nyumba wanaletawo tahiyatul masijidi era eraka zonna esola zonna ezesunna zonna nga za sunna obuzito bwazo bulika si ku muzikiti ate za faraba obuzito bwazo esola zonna eza sunna obuzito bwazo bulika mu nyumba oba ku mulimu wokolera mu dduuka lyo mu ofiisi yo okujjaku tahiyatul masijidi yo yesigala eno tulifena ate za faraba ku musajja zizitowa muzikiti ekyo nno tekisaaga niwoba oli makka kubanga buli wosalie makka eswalie mufuna emitwalo kumi neera eya sunna esigala ngaobuzito bulika temanyina mitwalo kumi eya sunna esigala obuzito bwayo nga bulika emakka lwakyo ewaka ezitowa nnyo ewaka si wangu wakusaalira ofuna ebikubuzaabuza ewakati walimu kabandabe kubanga ku muzikiti oyinza okulabira kubayimusa eyimusawo nga basaala nawe nobyetabamu nogamba nti banaga omusajja akula aty ona tasaaye kusuna nobyetabamu ewaka olabidde kwani ono omuntu ayagala bino ono omuntu ayagala kulopera olidi wali ayagala engatto yokusoma yagiyuzizza ayagala ndala ate nyimuka kusaala munnindeko weda toliiwo tulina ensonga zaffe zetwagala okunyonyola mbwate wimuka kusaala era ekivaamu kangira ntulalo nasaala edda ogenda okuvaawo nga tulo kati eyowaka eya sunna ezitowa esunna yonna ezitowa waka ngaogyeko tahiyatul masjidi esola gye baliwo eya sunna eriko obujulizi eya solaati subuhi nekirala esola zino eza sunna basaaze baazo abayabala dda abasala esola eza sunna kabuliya baadiya so simbu ate nsanze bakima esola oyo ataba musaaze waazo omusaaze waazo abayabibala dda era babimanyi webabikola nokugenda ku muzikiti nga bulida kiika nabaziine tandika okwetegeka nfune wuuzu nyingire nsaale tahiyatul masjidi nsaale kabuliya zange bulungi naye bino ebyaffe munindeko bakasoma nzijja notuka nga bakima ngaate wala kabuliya bali abasaala ezo eswala abaolulango obudde abayabubala dda abaneze alamu musimu ezimutegeeza nti katugenda ku muzikiti abatusookawo balongoofu balaba omusajja ngaagenda ku muzikiti nga tebanakwazine olubeerera
Nibambuza nti lwaki ogenda ku muzikiti nga tebannayazina. Naga nti al adhan litanbihi lghafilin. Okwazina abajukiza bagayavu. Ndi mugayavu nze. Litanbihi lghafilin. Aba anti bali murudo. Bagenda kulya dhuhu lino tetuuse nolowooza. Bali muvi balaba muvi. Naga nti siri mugayavu. Ayingira omuziki kati oyo omusajja asaagoyo ng'omugamba nti ahiyatul masijiri kabuliyaze zinakwakwako bagenda okwazina nga yayingidde edda omuzikiti abaita salafu salihin twaddira erinnya lyabwe ne tulyenaanika naye muganda wange kye litukola abuuza bwe mba ŋŋenda ku sujudi emikono n'amaviivi kiriwa kye nnina okusoosa wansi amasala ago bamanyi bagagaziwamu nnyo galiko ebigambo bingi nabbi atugana okuvunamanga ensolo esuusayo mikono amagulu g'omu maaso abamuni bagamba nti yali ategeeza amaviivi gano gategeeza kubanga esuusa kuvunama bweti kigambo amasala gokugenda wansi ku sujudu tawassa'a fiha kathiran min alulama abamanyi bagagaziwamu ebigambo bingi naye kiri aqrabu ila sawaabu warrajih wallahu alam ekisinga okubanga kyekirabika nti kyekituufu envunama y'omwana adamu yandi yawukanye ku y'ensolo ey'omwana adamu yandi yawukanye kuki kubanga ensolo eweta bweti amagulu gaayo nesusayo maviivi kati fe tusooseyo miki mikono wallahu alam ono ekizibu kye omusulo gumuyitamu emirundi mingi ne waba yeetegese okugenda ku fajiri agenda okutuuka ku muzikiti ng'ate era yeetaaga kuddayo kubeera ng'afuna wuzu kati abuuza ayinza kukola atya ekizibu ekyo okukimanaji nga kuswala ayina obulwadde bweta sulsul baul sulsul baul aba takyasiba mazzi gayitamu buyisi nga n'owekitiibwa imaamu Malik ibun Anas enzaalwa ye Madiina mwaka 93 hijiriya mu myaka gye egy'obukulu eyo mu 7 yabulwala oluvannyuma lw'okukuba emigga emingi mu kkomera nga magulu nnyo ndalagidde bamusibe imaamu Malik ibun Anas mukugu mu ilimu faqihun yali mukugu nnyo mu fiqhi yatuwandikira ebitabo nga muwaqa imaamu Malik ekitabo imaamu yenna kyateekeddwa okuba nakyo akisoma akimaleko peji ezinga 56 zekirina naye kirimu ebigambo bisufu yakuba emiggo mukomera ki ekimutwasiza omusiba yadde muka munne oba omubanja ssente oba byapa byataka masala yayogera kabaka byatayagala agaa nti andaba mukamu oyo masala gatalaka bwegaavirako imaamu Malik omutwala mukomera kati nga te bumanyi era bakabaka babanga baddiini basajja batu nabo oluusi asibye sheikhe ng'oyo wa bbeeyi amusibye ate abasibe abakuuma ekkomera bakola byatabagambye kufuna nti bagambako mumukuba yegabuge mumuteekeyo musajja mukulu 70+ basambasamba ne bajja bamwabya akawago era agenda okuvaayo nga alwaddeyo sulsul baul atonya naye ekirungi nga yinyanyini fikiri masala gonna ago wegata agamanyi era annyonnyola ku nsonga eyo imaamu Malik ibun Anas rahmatullahi alayhi rahmatan wasia nti omuntu oyo wuzu eyiye agifuna bakima wuzu eyiye agifuna bakima tatereka wuzu afuna bakima ate alina okuba ne padding alina okuba ne padding system atamula ne padi ze naziteekamu buli swala alina okufuna wuzu ng'ate bagenda kukima afuna ku lasiti kubanga tasobola kukuuma wuzu nti nze nkyalina ya magaribi eririddamu so Allah tukingiriza endwadde ekika ekyo kati oyo bwatyo afuna mu kaseera kasembayo waliwo n'abakyala era bagamba balina fesitula nabo bafuna wuzu buli swala alina okufuna wuzu nakyusa ne padizi ne pants omukyala oyo bwatyo naye wuzu yagifuna agenda kusaala tatereka wuzu wa fesitula wallahu alam abamu muffe tukola ne gavumenti wemba mpandiise pulojekiti ne bajja apuruvinga naye nga
bagenda jifandinga na loni mbali bwa kuloni eyo obana cho kibali bwanga riba na simanyi bulungi sana kwetegereza abuza nze nasoma bya mawulire zikirizibwa kuba ebifaananyi nga ku TV n'ebyomumpapula oba biri haramu mukusoma tusoma ebintu bingi mukusoma tusoma ebintu bingi bwomala obisoma n'obiteekaawo ngolondamu uniti mwonoogenda etali emu haramu nalwokumuvuka nga mupoliisi tusala naye naŋŋanze ndi mu dogo uniti nga kiki dogo uniti mubanteeka nimugamba nti byewasoma ebyo nti nasoma bingi buni bansindika eyo gindi bagambe nze ni musajja musiraamu obusiraamu bwaffe tebukolakana nnyo nambwa bakufunira uniti endala onyonyola nagenda nannyonyola nadda naŋŋaa nti alhamdulilah bali kunsabira basajja bankyusiza ekikulu kukola bulungi bwoba okola bulungi nonyonyola ensonga etegerekeka tuli fenna kakati oli ajaga nti nakola bya wooteeri nasoma bya wooteeri hotel management simanyi bikoze bitya ndi mu department ya mwenge saba amanya ga nze amina sinza kumuteeka lwaki mutaddeeri mu department mumpe walala bwonyonyola ekintu kyange abantu baffe bano tubadde babi nnyo wadde balabe naye sibadde babi nnyo batuwuliriza babadde wano omusiraamu yenna gyava yenkana akimanye nti allah akuwa ekitiibwa lwa kintu eki kwekwata ku ddiini ye naye olunaku lukakutanda noyagala ononye ekitiibwa ewalala ng'akusuula ekitiibwa bantu bali mu department enzibu ennyo naye bababuuliriza uga nti oyo ava yadde eno musajja musiraamu kati oyo aba agenda mubiri owekitiibwa umar bunu alkhatabi radiallahu anhu nga ye amiiri yali agenda mu room okukyalira bakabaka baayo ali ne abu ubaida amir ibun jarraha radiallahu bonabo basiniyas baludde mu ddungu bagubye baddugala safaali mpanvu obusolo bukowoye bubatambulira kati bali banatera okutuuka nga balina omugago balina okusomoka bagenda okumala okusomoka abu ubaida okwetunulako bwati manye omuntu aba addugala ati nobanga amuyiwayiwako okuba ti amazzi ate addugala nnyo nagamba nti umaru tuyina okusinkana bakabaka naye awe tufaanana tuyite mu katale tugule ku ngoyi endala twambaleku naye basajja betugenda mu bakulu babitiibwa bakabaka allahu akbar wulire ansa yomusajja umar bnu alkhatabi yogamba nti aazana allahu bilisilaamu ekitiibwa kino kyetulina allah ekituwa lwa ddiini ya busiraamu olunaku lutandika okunoonya ebitiibwa mu kitali busiraamu allah ajja kitujjaku tugende bwe tuti olunaku lwetulitandika okunoonya ebitiibwa mu bintu ebirala byonna bano batulinze lwaki lwa busiraamu era batuuka muhoro ng'ensi etudde weddeyo okutunaku webadde balinda nga baddugala bafaanana bubi bakoze enjala biki bano badde betulinda bano abo babbeeyi abo lwaki bafunye ku ngoye zabuvunaanyizibwa nti ebyo biveeko babbeeyi bebatuluziza muhoro ena abo ababiri abo kati naye nkugamba nti ebbanga lyetumala nga tunyweredde ku busiraamu tojja gwa bbeeyi kalumanywera ali ogu kwagala kusulawo obusiraamu ebitiibwa bunoonye mu birala banange nze muzamiru munzijemu mwenge totumanyiira kola eyo oba tuyagala tugenda kukugoba ndi musajja musiraamu nze muzamiru munyambe munzijemu mwenge tetujja kukujjayo olwo abalagako nti wagezaako okunoonya ebitiibwa ewalala naye bwojja mu kampani ojja kugikolera ng'ekitiibwa kyo kinoonya mu kintu eki ddiini ya buisiraamu bano bennyini balina okikuwa era kyoyogera kitwalwa tusabalatumyeeza ya rabbi kyoyogera kitwalwa tyo omusajja munaddiini tasaakira ku ddiini ye temuteeka ekyo naye kalumanywera aliridde akwekkiranya ate naakola kikangirangira nankaniwa kangira mpeereza bwano mpolampola tulabe ebinaddako tuli fenna ebintu ebyo tebitambula ekitiibwa kyo kyonna kyolina mu kampani mwoli mu gavumenti muki gyokomya okunywerera ku ddiini ey'obuisiraamu ne bano gyebakuma ekikuwa owekitiibwa sheikh abdul karim sentamu rahmatullahi aleih rahmatan wasa musomesa waffe
nimu vimu kuyatumujukila kuyatugamba nganti bubango ya gale chitivu wa mudunia muno chibocho naba chikuwa teba chikuyire gwe samateka Allah munkora otulawo sirike bajja kujja bafuka milavuka tuina gweja kulagira no munti nze mpebi tivwa nze jenero gundi vampuli nankani vampuli nguli gwe kwata bukwasi mateka Allah ngabu wagala gateleze bulungi sirika tojja na chima lao naye buluoga sule bali atini wakila tukuwe chitiwa anya mpozo unotu kwa tija pisi tuna mundu na wana naye chayi tutuja kuchikuwa kubangi mitu ya mungu vichankaranya ibibayo kilo mgenzi Sheikh Abdul Karim sentamu rahmatullahi alayhi tuwasabira Allah buna biatwala basasi ya basubako warhamna Allahumma idha sirna ila masaru ile nafi tumusawa Allah tusasi le mungu tuliba tutuseyo atina kujibali kubanga sibanga tijia kubadini hati nafi tubigateko na mchibuja chisembayo asaba kumagezi yalowooza nti wanatandika kufuna kasente ajja kutebenkera Allah nakasumulula ne kajja akasente naye aganye otebenkera akola ati asaada emirembe obutebenkevu tebuli mu sente era abantu bangi nnyo balowooza mu muli okutebenkera kuli mu ki emirembe okutebenkera tebiri eyo tebakulimbanga era mu bimu byetunoonyeza mu bifo nga tebiriiyo netabifunayo yemirembe bantu bangi aloza sente z'emirembe innama saada hiya liibada au kama qala salafu salihin innama liibada hiya saada emirembe giri mukantu kamu ibada kasutiriza ibada za Allah swala tano mujama kumuzindi musajja anjagala kumuzikira emirundi etaano tanjagala kulaba neetaba mubakyala ono n'oli nkutte bano mu ngalo tanjagala mu byabwono n'efumbi ya buseegu emirembe gijja kulabikaku waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka ana anasulawo ebyange ngenda mu obulamu obugumu tajja kufuna mirembe tajja kutebenkera kasusula wibyangi surati Taha yalita nika mwati Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama saku saku Qur'ani kubona abona saku saku Qur'an kubona abona chategeza mkubona abona kuluwa ibiragire ibirimu saratana lemanzana hati kusiba hati zaka ili vila gile vili sahabi kuteka kukubona wala nansenu wala nabi kuteka kukufuna mirembe ama kuru yena ya gala mirembe kuteka mataka agali mkuruani mushi hati sulati Taha we guwaku nadamu na amu gama antu wa man a'arava an dhikri fa inna lahu maisha tambanka hivyo angibyo nabulu uli ya tutuwe ya gala wala bite kabali obulamu bugenda kwa bugumu temuli mu mirembe temuli mu sanyu temuli mu tebenkevu hata mafalo za sente nyingi kwe kutebenkera je mirembe abadan man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba anakule mimo jenja gala mwami mushahara nakule anze Allah we mimo jenja gala nyina mu obulamu obulungi nyina mu obulamu buki akakwa kulizo kalili dawa kasitoko la byenjagala katuni ya roza nti wanafuna sente ajja kutebenkera sente bwe zijja ebiseera bisinga zijja na bikemu sala tusasi ya rabbi sente kasitoko zijja bikaku omwana adamu kasitoko na kusente atandikira mazambi manene natenda zifuna abira matonotono kubanga omwami nga alina sente mukyala kyayinza omulema aliriddawa kubanga sente weekuba egonzaawo gwe okimanyi nti abasajja baba ne sente nalinya ennyonyi ngiyagala genda ku Bangkok alaba abakyala baayo nogamba nti ate abafalansa tebasaaga naagirinnya naagenda e bufalansa
abanga ategeeza nti wampazaaki kati kankulageko. Weegenderezanga nnyo nga Allah akutandisa okusumululira ttaapu y'essente ng'eyiwa etya ewuwo, kubanga ssente we zikira okulabikira kabairi dhunubu, mazambi amanene gonna nga Allah bwagogerako, nabbi saa bwagatunyonyola agava mulayi ntabuukamu n'eri aba akyali akuli wenziri kyatambula era kuzimba ku kiwotero ekinene banga bilioni ssatu, ninawo emu kitundu kangende banka empeeyo looni ngayingira riba ebizambi deni kakati aba akyali awo mujukira nti mba mukola sente mba ne bannamu bwe mukola nabo gundo naningiriza lingiriza agala kundemesa kulya sente zange lwaki simujjaawo ngamunyiga ayingidde eri akutta bantu agava mu layini ati ate buli eriyingira ne lijja ku boodi terivaako tuuliza nti watu ebiwedde ajja kutayo n'omulala tuuliza nti bagenzi nafuna riba biwedde ajja kukimya n'endala kati ogenda okutunula bwoti olugira nga gaa nti nenze gwe mulaba nti obwavu nti okuddayo okwavuwala nti waliwo omusajja gwe tumanyi oli mulogo mulungi nnyo bw'ogendayo akisibira ddala kyonna tuliddayo okwavuwala ngaagenda mbyashiriki kati ngaagenda mbyashiriki ati neebatirayo abanga tufunayo omwana omusaddaake funayo omwana ogu tumusale tumusaddaake tumugyemu olulimi nenankani tuliddayo kolaki sheitaani egenda emulimba bwetu limu kulimu limu ate buli lyakwata talivaako kati nga abasaddaaka yakaana akavubuka nga bakasala aba ali awo nga alaba busaini eziraga obwavu nga addayo nti abange mwaŋŋamba ABCD kati nga ndabye gundi esente leetayo mutugire wane nankani leetayo omulala omuntu musale eyo naye enudimentaini nga talita bwakyo esente esaaga bw'olaba ngaomuntu Allah ng'amuteredde sente nga mutebenkevu enkofira gy'omugirangako kubanga ekigambo sente kiyitibwa almaal mu luwarabu summiya almaalu bilmaali liannaha tamil min shakhsin ila shakhsin au tamil min makaani ila makaani omuwarabu ekyamutumisa sente nti yemaali bwetatereera omuntu alina sente atereera atebenkera tutudde wano mu darusu lwakuba situlina nnyo sente njagala oŋŋambe nti singa olina obukadde kikumi mu nsawo awo nga bubo otulawo wano gye bali naye batono nze kennyini akusomesa wano ne bukya ku makya mungu kikumi ogaddala seawiiki ejja leero tugiyimirize ndi bizi kikumi kikyo kiri mu muloka yaawo kikyo teri abanja nga kikyo nojja mudalasa ebirozo biba sikatadi oba kati simanyi ŋŋendera bigundi oba tugule ettaka oba tungule magulu kumi oba yarabika kati njala kusinkana obwongo obera bwe buti bwe zimala okuggwawo ngaokomawo mudalasa essente kyalisumisa maali totebenkera ezo zennyini tezitebenkera osanga omuntu naga nti nefuna emitwalo ekumi leero nti mba mumaze oli jimuwa nagisa mu nsawo giwezamu esaawa katugende nti ofuna ekumi tulali tumanyi oli yagiteeka mu nsawo oddeyo weebakeeka oluliteeka mu nsawo terituulamu akuzeeko akawunga akuzeeko omugaati akuzeeko amata ezo zennyini tezitereera nazirina takola ki kyekigambo maali kitegeeza butatereera bwe zimala okugwako ekkumi lyeryo newulira nti zikyalimu kati ngaomutima gutereera wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khair sa allah atuwe maali tagenda tutabankanya kubanga si nyangu sheikh burhan muhsin kiti yatuguliddewo darusu bukyalubanga lwa mindi eri ku supreme council ebirawo lwakusatu era mukaseera keka mu magharibi isha oba osobodde okugendayo oba omunno asula saidize eyo oba aliraanye eyo eri ku supreme council ku gadafi national mosque bakyagita international ndoza national nekirala ekintu kino kimenya nyo abavubuka baffe nzibaliwo ku radio paalo obuntu wenda babita pool oba pool apo oba pool ani
kama katono kali ize kasi wakulo mulimo guno